era mu mukolo gwabadde Nairobi twaguddewo enkolagana eno ey'okujja era ne tusaba nti bwe bajja basinkane Oweekitiibwa Bakabulindi Minister of Sports, basinkane Oweekitiibwa Matia Kasaija Minister w'ebyensimbi era babanjulire ebitereke byabwe baagala okuyingiza mu ggwanga nga balowooza nti nno buli ttiimu eyababinywera okusinza ddala express gye basoose okusongamu olumwe tebandyagadde okkiwa emitwalo gya ddoola 20 buli mwaka atuuko nga bajja kwongerako ne ttiimu endala 4 okusobola okuziyamba okutumbula ebyenfuna zazo nga zino bazibawa mu buli bwo.